oluvannyuma lw'okuwummulamu njagala okubeera nga nkutegeeza mu kitundu kyaffe ekyokubiri oba essaawa ey'okubiri nkuleetedde ka baby rowena akaana kali smart kayambala gomes akaana kalina smile lwaki kayita ka baby nti gomes zaakatuulako bulungi konna njagala obeere nga oneegattako tugende wali ebusega ekibumbiro tulaba ati omukolo gwali gutya baasalawo okubeera nga bakozesa kalazi ki keeki yali efaanana etya jjukira buli bwankuleetera emikolo gino mukwano funa kyokoppamu ziyinza okuba gomesi kayinza okuba akabiri k'omugole eyinza okuba keeki so kakkana owooli ofune kyonaakoppa oba okuza silver jubiri oba golden jubiri oba otandika butandisa emikolo nga gwebadde tebakuwasangako bakukuba empeta mukwano njagala otule ku tivi yo ate tutandike ffenna omukolo guno ofunemu kyofunyeemu musawa yaffe eyokubiri ketuzeeko ate okwanjula kwa mwana muwala Rowena Muyingo bwatyo ne mwana mulenzi Henry Kiseka bano nga ababiri basalawo okubeera nga nabo bagenda eri abakadde basobole okubeera nga ate babala amanya gange nze Henry Kiseka nga neddira mpologoma banaye mpulira essanyu lingi nnyo simanyi nakyeyogera ku explaininga naye mpulira bulungi mbadde n'omukisa era nkyebaliza katonda nti wentuukidde okusalawo okugamba nti mukyala wange oba anyanjule nga mbadde neetegese bulungi kyomukolo mwami wange weyangamba agenda kunkolera omukolo soka nemugamba tusooke tukubeere patient tubeeke ebirala bye tukola naye ng'ekintu kiba kikyo era kiba kikyo kitegeera ne tubaako bye tukola ne tusindiikiriza ebimu paka we yadisaidi nga naakola ki kuba ye buli we yangamba nga tugukole nga mugamba tugupushinge nga mumaze ebbanga ki nga mubeera mwenna omwami wamusanga wa wamufuna otya mwami wange ebyo nga biwanvu bifuuleko ebimpi bifuuleko ebimpi ali ku campus ye ng'ali out of campus already ne tusinkana olwo nagamba ati kyesinga wona appreciating omuntu munyonyi netwogera how are you where do you stay at campus those things in fact at first I thought you would only be my friend WhatsApp by then teyaliiko Facebook nga wobimanyi because we've now been in a relationship for like 6 years mwina ku baana twina 2 kids one is Henrietta another one ebintu babiri so kyendowooza nti nekitukumya ebbanga lino lyonna n'okutuusa kati nti okuba tuli ba mukwano ng'ogyeko ebyokugamba nti mukyala wange tuli ba mukwano kyenkyo kye tusibidde kesi yakugamba mukwano gwaffe gutambulira ku friendship eri gye tuzimbirako anti omuntu oba omwagala ensobi ze era ozitabanga entono ne imperfection ze zibeera nga era ziba perfect nawe ezizo nakimisa so siyinza mutunuulya nti mukyala wange nti noba kino oba mwagalako kino oba kino oba kiri nga mwagala bwentyo ngamwita chief in fact my chief not sweetheart ba buli omu akosa sweetheart darling biki byonyinza bimukozesa nga tulina public but he's my chief muyita ebye muyita yangambye akuyita chief ampita chief nze muyita choki anti ayagala nyo chocolates ate ne kala alimu olwa choke so muyita choki kale awe njagala omwereka message ka love akamuzaamu essuubi oba kwegamba akamugumya yes so amugamba Henry nkwagala nyo sweetheart sijja kudisappointinga obubaka bwenyinza okumuwa nga ye nti kwe kusigala ye nga kyali kyokka ye kyenge bubaka bwenyinza omugamba kubanga kyali yemwe mwagala kyali siina kyenyinza kumwogerako nze mwagala nga waali mwagala nebyali mwagala nebyakola mwagala n'obugumiikiriza mukyala mugumiikiriza ali very hard working awa essuubi takumala mu maanyi olwedde abeera emabegawo mu buli kimu ate n'ekirala kyemwagalaku ayagala byenjagala ayagala byenkola newaba ebimutabitegera akiyingiramu n'akimanya kegamba ofiringa nti noolina sapooti emabegawo so kyendowooza nti kale nyinza okutusaba katonda nti atwongere okututwala nga tugenda bwe tutyo mu maaso tusobole
no kuza abana bafe kuba mu birabo bye nabe yari yampadatu yampa abana. Abakadde abatuzaalira Rowena omukyala ye ndigamanya Florence ono ngabeera mu UK. Ate nga taata ye ayitibwa Nkalubo Joseph era ng'ono naye abeera Boston. Ate abakadde abatuzaalira omwami Henry Kiseka ye mukyala Namubiru Harriet ono ng'awangaalira Kagoma nga bonna bwe bali. Mulimu omulondemu abakala nabano bo ababiri basala okubeera nga bakozesa kakala aka white munonno nga mwe batobeka ne kakala ka pink akatonotono era ng'emmeeza zaabwe baziteekako ebitambaala ebya white nga kwe kwali ebyokunywa ebyenjawulo ebyalabisa ennyo obulungi emmeeza. Abakunga batuuse wama bajja beetisse ekiggula luggi nga kino kyali ekita ky'omwenge. Abaana ab'obuwala ab'omuluggya bajja okusobola okulaba ng'ate bagema abako. Abako bo bayingirawo n'omuyembi owa The New Eagles ayitibwa Betina Namukasa era nga bambi bajjira mu ssanyu eritagambika. Thank you.